Uno went to get the Napolitan and the
wanakatudena ya tumunyumiriza yoyo kwenjogerako kwowosinza Mukama tata wange nkusinza Mukama Yesu wange nkukulumiza tewali alinga gwe lwazi lwange tata wange nawembanga nsobeza neva mu maaso go onkobyewo mu kifuba ky'ompita mwana watankuwangako mukono gwange ssebo buli lunaku tujja mu maaso go ne tukabirira naye totukowangako tolinga bano abenzibuza bwolwayereeta nagamba nti wantama tata wange tunakuwa ki tunakuwa ki nanyini kolonesi omutuufu noonategeeza okuwanga zikiraba noonategeeza okuwanga zikiraba dadi wange kubanga buli kibuga owakimpa osande Yesu omutuufu oli musufu Yesu wange oli mulungi akaseera kano kakogwe Katonda paka ebigambo by'osutse Mukamawo nasimanyi gyeyakujja mukwano gwange simanyi ky'oyitamu naye ku lwebyo byakuyisizaamu gwe njagala osinziire omusinze bangi abakyala bazaalidde muleeba bangi ne batasobola kuvaayo naye nga mukyalako wasobodde ofuna omwana n'ofayo ng'oli mulamu njagala oyimusa amatendo g'okwagaliza Mukama bangi be balongoosa mu butuufu ne batadda nangulu ate n'abaana baabwe ne bagenda naye ng'oli wa mukisa kubanga Mukama yakumanya Bayibuli etugamba nti yatumanya amanya gaffe nga tunatondebwa mu busozi abanyaffe muntu gwaliwo ne yeeraliikirira Mukama akumanyi ayamanya erinnya lyo amanyi wekinensi yo amanyi amaanyi go wekali oyo gwe njagala osinze mukwano gwange simalina luyimba lukukwana zenduka ekiseera ne binsobera gyoyi wabwe nandibadde wanze nandibadde nafa myaka gyadda abantu bano bona tebandinabyeko emizimu nga girumbanze nga ninganze ennyumba yazo naye ku lw'omusaayi gudaatya wanjagala mukwano kwange naye nange nebuuza lwaki wanjagala konjimpolokoma yayeta weebuuze nti Mukama yakwagala gwogisooka wentunuulire ngoye z'olina ennyingi tizabbeeyi nedafika gy'olina ennene giyesinga kambuuza fesiyo yesinga bannaye tino yennungi esingayo mu nsi oba bitabo olina bingi tokawebuuza ogambe Mukama wanjagalako ki sinza Mukama mu bigambo byawo asanira Yesu tugenda kuyimba oluyimba tumugamba nti tonyakuwa ki abaana b'abantu abatalina nakyebalina njagala wenoonyereza olaba olina ky'oyinza okuwa Mukama ng'ogamba nti butuufu kino wenkiwaayo nsobola okula omuwendo gw'omusaayi gwe yayiwa ku lwange bw'oba okiyina gwe tosinza towaayo mutima gw'okusinza Mukama naye oba olaba nga tolina kyawo osobola muwa mu byonna by'olina kubanga ne naye abikuwa njagala osinze Mukama omugambe dadi wange osande
kale uli omugamba ayi Mukama ekiro ky'olwaleero nsaba omwoyo akwata obulamu bwange, nsaba omwoyo akyusa obulamu bwange, nsaba omwoyo akyusa amaka gange, nsaba omwoyo akyusa endowooza yange. Gamba nsaba omwoyo akyusa, nsaba omwoyo akyusa. Gwe saba busabye omwoyo oyo akyusa. Gamba ebibadde tebikyusika ekiro ky'olwaleero nsaba omukono gwo ogukyusa gukwate ku bulamu bwange, gukyuse ebyange, gukyuse emirimu gyange, gukyuse amaka gange, gukyuse endowooza yange, gukyuse ebyange byonna, bigulumizenga erinnya lyo. Gamba buli ekibadde kikwata ku bulamu bwange Mukama kibadde kikwata ku ggwe, kubanga ndi mwana era ndi musika. Gamba buli ekibadde kinkwatako kibadde kikwata ku oyo afukiddwako amafuta. Gamba mu linnya erya Yesu, ennyumba yange olwaleero, emirimu gyange olwaleero, amaka gange olwaleero gaggyibwewo buli maanyi gonna amabi agabadde gakwata ku byange byonna. Katonda omwesigwa, essaala eno ngiteeka mu mikono gyo. Mwoyo wa Katonda jangu olamule buli omusigaza emikono gyo mu bbanga. Mukyala kwalina akakofiira ku mutwe, omwami we ali ludda wa? Ali ku mulimu. Ojja mugamba afuneyo akadda jandabe bambi akola nnyo naye nfunayo entono kijja kukutawanya. N'akaana akali mu lubuto kye kijja okukatawanya bw'oba tosaba. Kano akaana kalenzi nekye kijja okukatawanya bw'oba nga tosaba. You have a challenge, you have a constraint. Mulina okubulirirwa. Naye n'omwami agambye mutwaliremu. That's why ntandikidde ku mwami wo. Kituufu akola, but at the end of the day afuna okunyigirizibwa mu byenfuna bye. So yali akugambyeko? Please ojja mugamba one time wajandabe mulina omukisa mu nyumba yammwe n'ate amanya agayinza okubalemesa with the time. By the time your husband is 45 years abaka ababwavu, 43, 45 abaka ababwavu, nenga idapto sense omukisa weguli. So nsaba Mukama Katonda akunyambire. Amina. Ndaba omukka ewuwo omukyala asembye mabega ayambadde black. Ndaba omukka ani anywa omukka mu nyumba yo? Oyimusiza emikono endaba omukka naye gubadde kuba wonna gw'omanyiwo nate tegubadde gugwo. So waba omugamba ave ku mukka, ndabye mukka. Omukka gujja muleetera ekirwadde, amawuggwe geekwate geesibe. And he's supposed to live over 80 years, 83 years. Naye ayinza obutasobozesebwa lw'omukka gwendaba. Amiina. Omukka gwendaba ate kibi obadde olina okutawanyizibwa. Emirimu gyo gikutawanya dota, kutawanyizibwa ebyenfuna ne mu nnyumba yo. Ekizibu ogamba kivaawa. Wabaddewo omusumba ng'asamba ekisenge ng'akisambira mu nnyumba yammwe, asamba kisenge. But I believe the Spirit is speaking to me. Mutuuka akadde katono ne mumusuula muguluka. Ajja bakuba tteke kankusabira olwaleero Mukama akunyweze w'oyimiridde. Bw'onoolaba tteke gye ndaba ejja kuba mbi mu nnyumba yo. But both of you. N'ebitali Katonda biba mu nnyumba yammwe. Temwetaaga sigala, temwetaaga bintuntu birimu omukka. Omukka gubadde gungi nnyo ogulisairizaawo. Obalaba bw'ofuna ssente zisaanawo ng'omukka. Omukka gukwata direction ki? Mbuuza gwe maama. Alina akazinda lusigwa akalina. Katenga gwe nkawadde. Exactly. Bwe gufuluma gufulumirawo. Sente zo zigenda wa? Ng'omukka bwe guwetanga totegedde, ne sente zo bwe zito bwe ziwetanga totegedde. Ngobaddemu akakola k'etaano ne kakubuliddewo mu bbanga nga totegedde. Ate mu maaso nga ndabayo emmwanyi ezikaze. It's a sign of victory ahead of you. Naye nga
esente zammwe bwesuubuzi bulanga temutegedde ne buli kyemukwatako you people mulina omukisa mu maaso mulina omukisa gw'amaanyi mu maaso mulina omukisa gw'amaanyi mu maaso actually mwesabire mujja kuzimba ennyumba ya bisenge 7 rooms you have to do it naye omugiteekamu omukka gwendaba sente zijja kubulanga nga bwolaba omukka so nsaba Mukama Katonda akunyambire wekomitinge eri amaanyi bagayita mukyusa bulamu amina ojja kulaba bulamu bwo nga butereera amina ndaba oli munene this is a big person olina olubuto oh dear kadde ndaba akakyala kakubaako emabega nga kageza olubuto jangu gana amaanyi mabi kola kumukagaza omusooto gamba ayi mukama buli maanyi gonna agabadde galwanisa ennyumba yange agabadde galwanisa obulamu bwange ndagira mu linnya erya Yesu n'agabadde gatawanya omwami wange bwayimirira bwagwa bwenfuna bwenyonoonebwa ebyange gamba buli maanyi agabadde gonoona ebyange nga nkutte ku musajja woono buli maanyi amabi gonna leka gavunname mu nnyumba yange era leka amaanyi amalungi gayingire mu nnyumba yange olunaku olwaleero abaana bange emirimu gyange ebyenfuna byange leka bitandika okulaba omukono gwo ndagaana naawe okusigala nga ndi mwesigwa mu linnya erya Yesu omwana amuyita mwesigwa ani mwesigwa is a blessed kid mwesigwa the spirit has not revealed much nempulidde mwesigwa Mukama akuyambe n'omwami wo akantu ako bw'aba agenda gafuwako lumu okukwate ku mafuta okamuwe okwatire ku mafuta ogaba Mukama guno gwe guba gusembayo omuwafuwe muwafuwe kagenda mulakira okumala emirundi 8 tajja kaddira kamumpera ajja kunoonya but that is mwesigwa and that name should never be changed bwe lirikyusibwa lirikaabya maama taata alisigala musanyufu alina amatu waliko omukono gamba ayi Mukama ebibadde tebikyuka obulamu bwange ekiro ky'olwaleero buli ekibadde kinkwatako n'amaanyi amabi kikoma olwaleero gamba nsaba omukono gwo nsaba ekisa kyo ekikyusa ebyange bikyukire eddala gamba bikyukire eddala mu linnya erya Yesu dota kiki oyagala okola you want to sing n'olina abantu 3 abagenda okuyambako oyinza obutabalaba mu bulamu obwa bulijjo naye mu maaso go waliwo ekkubo libaddemu nga koolasi naye nga muddugavu nnyo nga mugwafu nnyo bwewekwata Katonda mu maaso go walungi amiina bw'olemera ku mulama gwo mu maaso go walungi mu bulamu obwa bulijjo wadedo tandikira wano tandikire wa Mukama yajja kutwala awali kabeji ennamu tandikira wano eri wayinza okutawanya nsaba Mukama Katonda abaami abambadde enkofiira 3 batambule n'omwoyo bakutuusa kuyayanaku omutima gwo ate bakuwa emirimu omulungi bw'olifuna ensimbi obulungi Mukama musabe ofunayo awali akafo akalungi otekewo ebizigo ndaba bizigo n'obwo obugatto bwa red nviiri ebyo bwe bityo femininish ojja kunoga sente gy'otamanyi muwendo teekayo towolanga abamu ekisula bizinesi emukola ki
Gundi yazze nati yampadde ku mukende twala kano onooleeta tuula kuganiddewo okola ki? Tuula Dota oli mu mufulejje simanyi lwaki oli mu mufulejje bakugalidde mu mufulejje Dota alina akaana akatambadde bakuteese mu mufulejje naye amazzi gakuyitamu buyisi kyolaba obudde obusinga 3 days back obadde olota nga oli mu kyalo gye bakuzaala wangi kituufu twagenze wamu naye obadde mu mufulejje you are out oli wabweru onoonya wewogoma ne tolabawo naye ate yali kuteeseewo si byaliko omusajja yali kuteese mu nnyumba yo wadde nfunda kale genda banfunda ne si byaliko. In other words, you are rejected. Oliko omwoyo w'okugaanibwa n'okulemererwa naye oli mu mufulejje mw'onoonya okwebaka naye obunyogovu bungi nnyo nsaba Mukama Katonda akumpere ennyumba yo. Omwami akugamba ki? Omwami agamba agenda kunfunira ennyumba alina ennyumba gy'ayamala gy'agenda okunteekamu naye tanteekamu. Ojja kufuna omuntu akusiibirira ennaku 3 oliko omwoyo gw'okulemererwa. You backslide. Buli oba otuuse mu lyengedde olina amaanyi agakukomyawo ne gakuzaayo. Oli jjajja omumpi bamuyitanga ani? Saidi ya taatawo oyo omwoyo ogwo gy'ogujja ekaze emabega ne kagamba oyo omuzzukulu jjajja omumpi ali ku saidi ya taatawo yoyo ogwo omwoyo gwe gwakwambala osabire ngamba okutula. Amiina. Sabanga okola ki? Sabanga okutula emyoyo egiva ku saidi ya taatawo kijja kukuyamba nnyo okutwala obuwanguzi obwo. Amiina. Omwami oyo toddamu kukola n'ekintu nga takuteese mu makaago naye ate waliwo omuwala omweru gwayagala mukyala mweru ani oyo? Abeera naye bakutashamira. Alina omukyala omweru nako kazze anaamalako nja mukuba tamalira ojja kumalako gamba nja kumalako. Nekiri gwe weerabira kyekizibu weerabira ompiseeko ne Noah UH ne tondabye. Please toneerabiranga. Bw'otunulira Julius ali ku katuuti okagudde naye ŋŋambye tukolanga ki? Naye oli munne alina amuwa amagezi sengaawe naku nnya basazeeyo enkoko nga basabira mwami wammwe era eddagala baliteese ku busajja bw'omwami. Bw'okola naye ekintu ojja kufuna ekikusika wano kijja kukutuula wano otandike musumba ate siva mu periods ate sinoma. But this problem is gava ku mwami. Era musumba abanga akyuse n'omwesonyiwa ogenda olaba nga akomyewo nga bakubira nga munkyaye mama w'omwana wange nga munkyaye nze sinaba bakyalo abanga akomyewo n'abaana yekyanga. Kyekyo wekitiwe kiri si yakukyawa okuggyako omwoyo gwe bagudispositioninga. Olina bwe guli olina bwe gukwatidde naye kankubuulire tali ddogo eri Isirayiri. Gani buli lwatereera n'atuuse amaaso waliwo abamuzaayo oli bamuwa amagezi alabika bulungi naye obulungi si bwe bufumba. Banekirala abeerayo waka naye talina mwana balamu bange baali bampa amagezi ag'okuwangulamu omusajja naye kati bonna banvuddemu. Akakoko, the power of dominion eri mu kakoko kano bakola saddaaka yaabwe kati yekyabawunzisa bonna
actual advantage yejolina olina omwana w'omwami oli abadde tannaba muzaali kyekyo kyolina kyobulaba baali ku saidi yo oli bamwogeredde bingi bambi naye kumwogerera bingi naye anoonyeza omwana naye akyakoze eki naye ate kyasiba ewuwo kyennyini kyekimunyoola wano kyennyini kyekimunyoola ate tamanyi wakikimunyoola neggulu tamanyi waki yebalina omusajja amukozesa takimanyi eggulu yakubye enduulu naye teyamutegedde lwaki kyennyini yakyejjira eri wakasajja akaddugavu akatono wansi waliwo ebitundu baali awo gwe advantage gyolina omwami wamuwa kyayagala mwana naye gwenywera mu Katonda ajja kukutuusa mu maka go. Amen. Ate tonvaako ku mulamwa ogwo omufulejjo ojja kuguvaamu naye kabaga k'okuttaako weeraga dota weeraga please tonvangamu otherwise ebyange ndi byeddiza nesera musoma nyambeeko ku kino nemererwa kale mbanga nyingidde mu mwoyo gw'okusaba kubanga buli kimu kyenkola I already said oddabuziwa nakyogedde okujjako oyagala kukyogera in other words oyagala kwogera oluganda olutuufu olwange luyinza okubanga lwabadde lumenyese naye nga lwerwo ogwo omwoyo gwakuddizibwawa kuddizibwa mabega naye nsaba Mukama Katonda yatunyweza bwaba takunywezeza abaluganda oyinza obutamalaako kubanga amaanyi ago mangi and eventually gakwambala nensaba Mukama Katonda akunyambire. Amina. Saluganda empale yerimu ebituli bingi mbadde sibyagalamu ali emabega awo this one empale yerimu ebituli bingi sente zoteekamu mbadde ndabanga zigwa bugwi mu bisooto this is a spirit of poverty mwoyo gugwabwavu kulemererwa. You are a hard working man Mukama yebaziwe kirungi nnyo naye bambi entuuyo zo naye omusajja ali mukiwala ekimpi naye atuuyana nebyatuyana tafunamu okola nnyo naye bakunyaga nnyo omwoyo gw'okunyagibwa omwoyo gw'okubbibwa eventually amaanyi ago gegakuyisaako sente zo nga zigwa g'oteekeddwa okukuba ng'ova ku saidi ya maama wo saba nnyo buli maanyi agabadde gatambulira ku luyi olwo gabe mu bulamu bwo. It is a following spirit just mwoyo gw'olondola bulungi era mu nnaku 23 waliwo ekintu kyogenda okufuna ekirungi naye please otegeezanga Katonda first nga tolina kutegeeza muntu yenna tegeezani Katonda kireete nkikusibire kikuyamba okusika ebirala bingi mu bulamu ojja kikwata osanyuke nnyo teweerabiranga kukiteeka mu maaso ga Muntu ekyo kinasika ebirala. Mukama akumpeera obuwanguzi obwo. Within 2-3 these are 23 days Mukama Katonda ajja kikukwata. I believe. Dr. Omwami eka bagamba atya yesibye akantu wano bwoti yagamba atya ete talina ebizibu naye tayagala kusaba eka yabagamba atya no funayo olugoye olwa bbulu mugamba funayo olugoye olwa bbulu abeeko omukyala gwaliwa ku saidi yewaggwe bbulu omukwafu ennyo wikigulizi mukwafu nga sikati ya this daughter sikati bweti afunayo olugoye olwo naye olubaamu ekyeru kyonna lyasalu aira maama oba senga either of the two. Senga kati maama waali ndaba omukyala tono ne mukyala aliwe mukyala kusaidi yewa mu mukyala omukulu either senga oba maama either of the two. Mama kale alimumpeere kijjamu eba tofaayo teruba lwa sente nyingi nnyo teruba lwa mutwalo alukuwa olutwaleyo
lwenyini lugendo muletanga mu maaso ga Mukama ate lumusobozesa okukyala ewammwe ayanjula akole embagayo gobeere obuwanguzi buli mikono gyo. Olaba mukyalo oli gwe bayita Joyi Munene oli muyita nze nawuyita mu Joyi Munene oli boto buwenkana akagalo ko galungi nnyo. Kino ekyambalo kyolina si kyekikyo ne Mukama bw'anaakwambaza ekyambalo ekikyo ojja kulaba bisigadde nga bijja byokka mu linnya lya Yesu. Kino ekyambalo si kyekikyo. Buli omugamba ayi Mukama Katonda omwesigwa nkwebaza kubanga ndi mu nnyumba yo. Manyi omanyi okimanyi nti akumanyi waliwo agamba nze tamanyi waliwo agamba nze na Mukama ono tamanyi waliwo agamba tamanyi awanika omukono mulengereko tinza Mukama gwe tomanyi gamba ayi Mukama manyi omanyi ebyange obimanyi ebiri munsi obimanyi ebindeese obimanyi gamba nsaba olwaleero okwate ku buli nsonga yange gye nzija nayo era nkwebaza ayi Mukama olw'okundeeta mu maaso go n'olw'okunjagala era nzikiriza mu linnya lya Yesu. Olwaleero olina levo gy'ontwalako, olina ekitiibwa ky'ontwalako, olina wontwala kubanga omanyi mu linnya erisinga maanyi erya Yesu. Nsaba otwole. Tugenda kwebuulirira ku mutwe guno. What is touching mu Luganda? To touch. Kukwata. Tugenda kwebuulira ku kukwata. Gamba muno okukwata. Nawuliranga jjajja ngamba jjajja Daliya bangi si banno. Yatugambanga naye abaana mu amaaso gammwe gabali mu ngalo. Bwemba temunnakwatako temumanya nti eno mmere. Namwe baali bagambako nti gali mu ngalo. N'agange gaakulira mu ngalo. Nga nteekeddwa okusooka okukwata ku nvuuza okumanya nti nvuuza. Fakedo tiye fakedo. Kati the touch, the power of touching. Amanya ag'okukwata, gamba amanya ag'okukwata. Now, obudde businga, whichever you want to touch, you must know whether you are touching it positively or negatively. Naye olwaleero ngenda kusaba Mukama Katonda akumpeera ekisa. Na buli maanyi gonna gabadde gakwata obulabu bwo nga mabi gakoma olunaku olwaleero wakiri. Mukama olwaleero abeeko ekisa kyakuwa ekikukyusa nga kikujja mu maanyi amabi nga kikuteeka mu maanyi amalungi. The power of touching. Mu bulamu bwa bulijjo you can be touched by different things. Amina. Oyinza okusanga omuntu ng'alina ekizibu n'owulira nga amazima kikukutteko si weewaawo. Naye Katonda ayagala obudde obusinga naffe tumukwateko. Gamba tumukwateko. Katonda tumukwateko tutya? Bw'ojja okuŋŋaana Katonda oba omukutte ku mutima. Gamba mba mukutte ku mutima. Kati manya bw'oba ozza okuŋŋaana Katonda omukutte ku mutima ky'osaba kisabisa mutima ogu ng'omanyi ky'osabye agenda kikuwa mu linnya erya Yesu. Oba omukutte ku ki? Okukwata Mukama ku mutima osobola omukwatako ng'osiiza, osobola omukwatako ng'otendereza. These are ways of touching onto God's heart. And God's heart is God's spirit. Amina. And God's spirit is the man himself. So, touching the spirit of the Most High God, touching the heart of God, is the key for any Christian believer. Amina. Buli muntu yenna akkiriza alina okukwata ku mutima gwa Mukama. Katonda alyoka akyuka agambe ani ono akutteko. Lwaki? Osinzizza n'awulira. Mukama yeebale ti bwe tusaba tawulira buwulizi naye awuliriza mu linnya erya Yesu. Amina. So oteekeddwa okusaba to an extent that the spirit of the Most High God is touched. Katonda omukutte ku mutima. Ebyo bikola otya? Ng'okwata Katonda ku mutima, mukwateko ng'osiiza, mukwateko ng'osaba, mukwateko nga weegayirira, mukwateko n'ekigambo, soma Bayibuli, omukwateko n'ekigambo kye. Kubanga at the end of the day ekigambo kye kyawaki omukisa. Amina. Mukwateko n'okukkiriza kwo. Actually this is so serious nti buli muntu Katonda yamutondera kukwata ku kyambalo kye. Ojjukira omukyala yali aludde ekikulukuto Mateyo 9:21 yagamba atya? If I can only touch. Bw'atyo bwe yagamba. Nsomera nteerako olunyiriri olwo mwana wa. Nteera olunyiriri olwo Mateyo 9:21 yagamba atya omukyala oyo?
9:21 21 yagamba atya kubanga yayogera mu mwoyo gwe nti nagamba atya bwe nnaakoma obukomi ku kyambalo bwe nnaakoma obukomi ku kyambalo ky'omusajja oyo nakola ki nawona soma maaso naye Yesu bwe yakyuka n'amulaba n'agamba nti mwana wange guma omwoyo okukkiriza kwo kukuwonyezza omukazi n'awona okuva mu kiseera ekyo. yagamba bwe naakwata ki ku kyambalo kye, just the power of touching. yagenda bugenzi n'akwata ekyambalo. naye kati gwe obunabu obwaleero oyinza obutakwata ku kyambalo kya Yesu kubanga mu mubiri takyalimu, ali mu mwoyo. kati gwe nange tukwata ku Yesu nga tuyita mu kusinza, nga tuyita mu kutendereza, nga tuyita mu kwegayirira, nga tuyita mu kuwaayo, nga tuyita mu kunoonya Katonda oyo kiro misana. Amina. Actually, you see God in the spirit and in the spirit of truth. Amina. So buli lwobanga onoonya Katonda oyo mu bulamu bwa bulijjo, kola byonna ebyetaagisa, gonda mugondere y'omwoyo ogujja kukka ate gukuwa okuyayana kw'omutima gwo. Amina. nina akantu kenjagala abooluganda mutegeere bulungi nti Katonda buli lwamukwatako mutima gwe you can never go wrong. ye kyakola akyuka bukyusi n'agamba mwana wange oyayanenye ekimala. abaana abasinga wano bwenjogera kino nakiri mba ndabye abantu abali emabegawo nabo abaagala basumulukire mu ggwe, teyagala bakuleke. kyobulaba ne bw'oba ogwa oli ajja n'amugamba naye omanyi ebyokusaba wasaba dda, jangu tugendeko ewaggulu nawe n'okola ki? bw'oyimirira wabeerayo emabega bannonze bendaba, bw'oyinza obutabalaba n'ate bwenjogera Mukama yeebale otegeera nti uno mumanyi. n'ate ne bw'oba ova ku mulamwa bennyini bakugamba jangu tugende. Again, in the success you have the righteous angels, even in failure you have satanic angels. olina abakujja ku mulamwa ate era olina abakuteeka ku mulamwa. You can never be surprised. omuntu alagirira buli n'amugamba gende wa Julius wali wansi n'atuuka wali ku musenyu ye n'addayo, olwo n'amuleka n'akola ki? nze sikyewuunya kubanga alinamu ye amaanyi agatamukkiriza kutuuka wange. ayinza obutalaba naye galigo galaba eno tewagendeka, galaba eyo tewatuukika. kati leka tumukomye wano ffe tukole ki? era amaliriza zeeyo akoma wano ng'afa. kale laba najja nenkoma ku kikondo ky'amasannyalaze nenkwata ne ku ttenti. But Jesus needs one thing, to touch his spirit. mu kukuŋŋaana okikoleramu, mu kwegayirira okikoleramu. That's why when you are here namukuba bukubi mu ngalo okikoleramu, okwata ku kyambalo kye, okwata ku munagiro gwe, because you are the channel of God's love, God's spirit. You are a channel. So Katonda ayagala akole bingi ng'akozesa omwoyo gwo. Amina. So bingi ebikukutteko omulamu ogwa bulijjo, ate bingi ebijja okukukwatako abooluganda. waliwo abaana abamu nga senga we yamukolimira. toliwo wano? toliwo? maama yalina ekigambo kyeyogera ne kaana gwe otawanyiza ne bw'olikola oti tolifumbirwa. toliwo wano? ng'amazima mayuka ne maama ku lw'ekigambo ekyo. nga senga taata yayogera bwogezi kigambo naye nga kikutawanyiza emyaka nga 15 buli kyokwatako laba tekigenda maaso. yayogera kigambo, yakwata ku mutima, alina ekyambalo kyeyakwatako n'akiddugaza. kati bwe noba ogenda buwanguzi tolaba, ne bwoba ogenda bubyo tolaba, kubanga waliwo ekibuloka kye bakuteeka mu maaso, waliwo ekikomera kye bakuteeka mu maaso. kyokala olwaleero nze kusaba Mukama Katonda agolowe omukono gwe ogutayimpaye kuyamba, ogutayimpaye kugoberera, ogutayimpaye kulwanirira, agugolowe olunaku olwaleero. buli ekyakukwatako nga kiva mu kikakyo, ekyakukwatako nga kiva mu mikwano gyo, ekyakukwatako nga kiva wa bbaawo oba wa mukazi oba wa luganda oba wa baki bonna, ekyakukwatako ne kiteeka ekiddugavu, ekyambalo ekiddugavu ku bulamu bwo, Mukama Katonda by his divine touch akikwateko, akikwambuleko, eri waddembe mu linnya erya Yesu. Sometimes you are the way you are because you are dressed differently by negative powers. osanga omwana ng'amaanyi agamwambadde mabi nnyo naye nga mazima waliwo yagamuteekako. waliwo yamuyigiriza nti wano tubeera n'obusungu, wano tubeera batamiivu, wano tubeera balimba, ne bakwambaza ebyambalo bwe bityo.
eventually the spirit was touched by negative powers. Amina. The spirits entered. Aboluganda njagala kutegeeza ebyojambala. Spirits enter. Spirits enter. Kyekituufu. So oteekeddwa okwesabira nnyo Mukama Katonda akuyambe ng'ateekawo akasengejja wano. That's why ekiro nabadde nsaba Mukama nandaga over 17 reasons why there are many villi in the whole world. And actually ku Sunday yaŋŋambye musumba enjiri eno mwana wange njeetaaga. Reasons why there is a lot of villi in the whole world. Kiki Katonda kyayagala omanye n'ebyo byonna by'olaba. Enjiri eyo ya ku Sunday. Natutaakadde n'egiwandiika bulungi. I'm going to just, my duty is to give you God's mind, that's all. God's what? Eyo ya ku Sunday. Ojja kutegeera lwaki ebintu by'olaba. Lwaki corona egenda kubanga awona ate wabalukewo omulala. Ojja kutegeera lwaki ku Sunday. You will get to know. I'm still praying hard to seek God's mind deeper. I believe by Sunday it will be totally revealed. Totally revealed. Bannange Omuganda yagamba, wano waliwo Omuganda omulungi. Nti embuulire. Ebintu bino bw'obiwulira bikuyambenga okusalawo obulungi n'okwekuuma obulungi. When you get to know God's mind, kikuyamba. Nabadde n'omwana from Switzerland nga musumba yongera okusabira ku nnyumba, yongera okutusabira ku kino, kati yaba n'ekiwuka kino kizze. Nenga is ready to pay over 50 million. Wachi musumba atuukeko mu nnyumba yeewa. Nembaga bannange naye kasooka ekiruka nkitaasi zeeno nga sindaba kujjeeyo. I talked to him, I believe he understood, but we prayed. Naye, why? Because Katonda akwata ku mitima. Katonda akwata ku kyambalo. Kanamu oba osaba kirungi Katonda okwate ku ki? Kyambalo kye. Don't talk ill of the anointed. Don't talk ill of what God has given a blessing. Don't talk ill because you attract a curse. You attract something negative. Amina. Ojja kukwata ku muntu Mukama gwateeseekama. Let me tell you, Katonda alonda abantu be. Yayogeranga n'abantu ng'ayita mu ngero, ng'ayita mu birooto, naye Katonda akwerondera n'atuuka n'ayogera naawe face to face. I'm telling you. Nga teri akutumye. Naye Katonda mwennyini ng'akubaka bwe. Nga tewetaaga kubujja wa muntu mulala yenna. Lumonde alina maddu ino n'aŋŋamba. Nsumba waliwo essaala z'osaba ng'amazima Katonda ne bw'oba tomugambye alaba bulabi ng'okyagadde n'akikola. Oba alina engeri yakijja mu mwoyo n'akiteeka mu buliwo. Let me tell you. Bw'oyimirira mu nkola ya Katonda saamutemuzi ayinza n'okuwa ky'otamusabye. That's why batusaba Katonda tawulira buwulizi naye awuliriza. Joshua bwe yali alwana olutalo yagenda okulaba enjuba ng'etambula sipiidi. N'agamba Mukama omanyi enjuba ekole ki? Kasooke kuba abalabe. Amazima enjuba yayimirira. Paka n'akuba abalabe n'abawangula. Nsaba Mukama Katonda ab'Obuganda ng'okyali mulamu akupeera ebirungi ebinene ebisanyusa omwoyo gwo. You have a life to live and your life is your life. Mukama akumpeera ekyo okwate ku mutima gwe naye akuwa okuyaayana kw'omutima gwo ab'Oluganda. Amina. It's your duty to seek God. Naye when you touch the anointed, you begin questioning, you begin disappointing, you begin opposing. Ab'Oluganda, you touch the Spirit of God with the negative. Wofuna kigenge. Nsomera olunyiriri olwo. Awo Miriyamu n'Alooni ne boogera obubi ku Musa. Miriyamu n'Alooni ne boogera obubi ku oyo afukiddwako amafuta. Soma. Olw'omukazi omukuusi gwe yali awasizza. Yawasa omukazi omukuusi ne batandika okumwogerera. Naye olaba awasa atya omukazi omukuusi baali baagala wasaani. Olaba kati mu bakazi bonna bokeeralondamu kale ffe tekatunyumidde. Puliisi tekiwoomera amatama ali. Mu bakazi bonna oyo gwaloozeemu kale laba. Puliisi
Who are you to judge this? Ekintu kino kyaliwo. Miriam yatuuka akadde n'amanyirani Musa n'aleerabira nti Musa is the anointed of the Most High God. Nti Musa ayogera ne Katonda first. Waliwo oli abeera n'ebbanja ne limutawaanya n'agamba ebbanja ate kankubulye sitaani alinga atalina maaso. Ebbanja ne litamanya nti omwana gwe lituddeko is the anointed of God. Nti abaana ba Katonda tebateekeddwa kubeera n'amabanja, tebateekeddwa kubeera na birwadde, tebateekeddwa butakola, tebateekeddwa kugaanibwa, tebateekeddwa kufiirizibwa. Ebbanja ne litamanya nti likomye ku oyo afukiddwako amafuta. You people abatudde wano n'abawuliriza eddoboozi lino mufukiddwako amafuta ag'obuwanguzi mu linnya erya Yesu. Buli omu ateekeddwa okugenda mu bibye. You people are anointed to overcome demons. Amina. You are anointed to overcome. Your duty is to rule. Your duty is dominion. Kufuga. Kukola ki? Kufuga. Walolabyeko omusajja asanze ekikazi nga kizimbye ennyumba yakyo, ekikazi ne kimuwasa ate n'akikubira mu nyumba. Wali obirabyeko? Nawono mwe muli oba tujjeyo basatu. Ng'omukazi akukubira mu nyumba gye wazimba, omusajja gy'akukubiramu, gwe mukazi kakukubira mu nyumba yo ate ng'akikulangira naye gwe wakola ki? Temuli wano oba tufuneyo babiri. Webali kati gwekiriza nti webali nelwakuba wali waliiza olugambo kati yazimba ennyumba ne muzumba kati bayakirabye atyo bamukubidde mu nyumba ye alyoka asaasanya olugambo akaalo konna tojja mulaba nno banaawe oliiza olugambo ne webali Miriam yadde eri Musa afukiddwako amafuta g'obwakatonda n'atandika okumwogerera ebifuukuule. Ono omukazi omukuusi yamwagalako ki? Abooluganda ekyagaza omubi temumanyi kuyimba. Ekyagaza omubi omulungi takimanya. Era ogende kulaba olinga ewaffe Nabutono yalina ebbeere nga likulukuta naye akafumba emyaka natandika omutegeera nga ndi mu P5 kati ni musajja mukulu. Ogamba yali avudde mu maka ge. Kyamani oyo yamuwasa kyamani oyo ate n'erinnya ndyogedde kiko. Omwana yamuwasa yasooka n'adduka mu nyumba n'agenda emyaka 6 naye yakomawo n'asanga Nabutono ate ne bazaala n'abaana. Omwana wanjogedde yamala amateeka finish law muyanja finish law 6 years. Nabutono n'agamba gwe genda nze sivaawo wano. Nenga amazima alaba naye bw'avaawo talina gy'agenda tolina w'omutwala. Yagamba nze kansigale wano. Let me tell you. But the demon was trying to fight the anointed. Katonda ekintu kyakuwadde let me tell you abooluganda. Amaanyi amabi gajja kirwanisa. Waliwo agenda okirwanisa. Ajja kwogera ebitaliiyo. Akola ebitaliiyo. Naggwe kwata kimu nti ddala Katonda kino ono kyayogedde kye kituufu. Kubanga Mukama ebirabo byabyegabira. Abantu babawa ebintu ebirungi kati gwe bwogedde ku kigambo ky'oli ogwa ate olugwa ye ng'aseka. Ng'aseka. Wali olabeko omuntu wagamba gundi ono muto n'agamba oyo talya eyo ndyambi. Bw'akulaba ng'ogeze n'agamba oyo agenze mu ffako. Bw'alaba ng'oyimpaye oyo mumbuti. Bw'alaba ng'owanvuye oyo mudinka ajja kufa mangu. Olaba ogera n'akali mu lubuto ate gwe atambula. Ate gwe alina emikwano bajja kwogerera naye manya Katonda ali ku saidi yo. Bw'abeera ku luyivo omulabe waana abeerani. Huulire. Let me tell you, demons will fight. But the more they fight, the more you overcome them. Because you are the anointed. Come on, the anointed. I am the anointed. Muvanga mwebe musumba uferalika amafuta. Nawo ogalina okujjaka n'ogotoga wa kitiibwa agange nga w'ekitiibwa. That's the difference. Agange nga waki agagotoga waki kati okuvayo n'abatandika okuwaga go waliwo abalina bona amafuta agakola business. Walina bona abalina amafuta agakukulembera bannammwe. Waliwo abalina amafuta agakusinza. Waliwo alina amafuta ag'obunabbi. Waliwo alina amafuta agavunula ekirooto. Waliwo alina amafuta agabuulira enjiri. Waliwo alina amafuta agagula wakiso yonna.
waliwo alina amafuta agazaala omwana 18 omulundi ogu nebo mugambo ojja kusindika omulundi. This is Rachel John. Oh my goodness. Come. Ojanga n'onkwatako dota. Wow. Kulika ennyonyi. Mumukumireko mu ngalo bannange. Ennyonyi tetuulikamu. Oh dear. Kulika ennyonyi. Bagibuddemu. Wow, glory be to God. Ani amanyiro ekyo? Nga muli bangi. Badde manyize nze kamumanyi. Wow, Mukama yebala akukuumye. Yebala kuwadde obulamu obulungi. Ate yebala kukomezaawo n'otatya nnyonyi. Ne korona n'omubu. Wabaddeyo korona. Naali badde simukwatako singa nebadde ne korona. Nekati she is corona free. Now she is Julius Field. Leka mukwatireko ddala mu linnya erya Yesu. Amina. Mukama yebala kukomezaawo Rachel. I'm glad that you are back. Buzaako abatuuze dakiika kibi. Please. Tukwesa olime lunatwange. Obadde oyize lweri luwalabu oba lwawala. Oluganda okyalujjukira bulungi. Fantastic. Abaana bava eri ewaffe mu byalo bajja eno bayiga Luganda. Ogamba lokola ngo kibaye bakyazoogera. Tebazoogera. Era olugenda akutandikira mu Luganda. Omwana ayinza okutandikira mu lulimi lw'otamanyi muwendo wano. N'ogamba ki kino kibaddewo. Ne kale mother language. Kale tubuzeeko abatuuze. Yesu yabazibwe. Amanya bampitana okuva Andi mulokole okuva we nalokola. Okuva we banzaala. Mulokole okuva ku buzaale. Omukyala atudde wano ye mami wange azaalira nga ndi pasipoti. Yono omunene ali mu ntebe agimazeeyo. She's bigger than big. Nebaza Mukama ankuumidde mu nsi z'abawalabu okumala emyaka 4. Glory be to God. Kati okikkiriza bulungi nti eri ababeereyo ne babeera bulungi. Muva ku ŋŋambo stereotypes. Abeereyo bonna bakaaba amaziga. Puliza abaana babaayo. Olaba alabika bubi? Tabaddeeyo. Kati buli wobeerako omukono ogukuyamba abooluganda ne booligenda mu maggwa. Tegali kufumita. Tegali kufumita. Katonda akuuma abantu be. Akuuma eggwanga lye. That's it. Just mwesige bwesizi. 4 years. Nebaza Mukama eyampisiza mu kirwadde ekiri mu kutambula ekyo. Jangu kusanda omanye lwaki weekiri. Tekyabadde kyamu. Yes. Wanagenda nefunamu okafulu like 1 week nga ngenda kubuuka. Naye kyanyo nengamba bate considering like one of those people. So nekinkuba fear y'amaanyi nnyo naye nensaba nengamba Mukama imanyi ogenda kubeera kuyingiriza okinkolera. So nebaza Mukama nti bwenatuukawo tebyali nnyo by'amaanyi nti oba wabaawo check up byuma kino nakiri waliwo just registering nga balina obupapula bwe babawa. Yes, waliwo aba health workers abasawo biki. So ng'olina woregisteringa nti oyina kino oyina kiri oba oyina. So tekyali nnyo ky'amaanyi but basically nti ekirwadde weekiri. So nebaza Mukama nti yantambuza nga ndi mulamu netuke waffe nga ndi mulamu ate nakuuma nga kyali wamu. Mukama yebale kasita okomyewo taliwo kati akugamba nti buli agenda eyo atawaana pulizi tekiba kituufu si kyekyo tekiba kituufu. Amina. Bw'otwala ebigambo byabwe tebibaamu. I remember when Rachel came for the first time akamula namuga please you're supposed to go back. You're supposed to go back for work. Just go back for work. Nekati leero sikiwulira Rachel. Okujjako nja kusaba nnyo mwoyo anyambe. You're supposed to be around. Ndina kyogererawo era nga ndinyimiridde wano bwenti. Naye for now teka tukulaakulanye our alma mater, our motherland. Unless God proves otherwise. God still speaks. God can speak. Nagamba nedde omanye
omwana omusindika agende Canada who ani agana ne bongana kuba kiboka akabina ako paka ngogeze unless I have not spoken, unless he has not yet revealed. But when he reveals, I say so. So Ningam, please go back for 2 years. I thank God she was obedient to the voice and she went back. Nakola nze nyumira nnyo mukama bw'aba akukozesa ng'weeyongerako level nga weeyongerako ki nga weeyongerako nze kinyumira nnyo bayirawo. And that's my prayer always okola mukama ng'asitula eggwanga lye ng'aliwo ebirungi era nensaba kyobola mbeera ku maviivi nensindika esaala abaana abali eweeru nensindika esaala abaana abali mu mawanga bwe gati naye kyonna kye mba nsaba bukuumi protection mukama akomyewo eggwanga lye ng'addamu nga ddungi nga lyeyagaza ate nga lisobola okubuuzaako n'abantu bannange eddoboozi nga lyeryo mukama yebala mukama yebala akomezaawo ekyo akunkuumire. Awo Miriam ne Aroni ne babakanyani ne boogerera kati omwana oyo naye yali ŋŋambye nedda musumba siddayo yali mpakanyiza mwattu naye mukama yebale mwebale kuwuliranga maloboozi gano ate ne mugakola galeeta buwanguzi ewammwe kubanga nze Julius wendi sigejja sikoga siwanvuwa siyimba wasigenda ojja kunsangawo kubanga Katonda wange takyuka. Amina, haleluya. Osangawo Katonda asigala Katonda. Ogwo gwakwogera njagala nnyo abazungu mu nsi zaabwe ez'ebweru osanga ng'alina akayumba akenkana wano nga kali mu university eyuguumye eggwanga lyonna. Because they have stronger systems. Bwatuula okukola ekintu akikozesa mutima ogwo n'osanga wano wonna nga oli university enamba ne wano osooka kulayika 10 n'oteekawo bafa bizimbe kyo n'amasomero agasinga agawono gafa ki? That conception is wrong. That concept is wrong. Please noonya ekiri munda olyoka owangule. Waliwo ajja okutawanyizibwa kubanga alaba ettaka wano ne bw'anaatusanga ku tayizi alyoka agambe wano wennyini we nali njagala naye n'atamanya tayizi zivuddewa nange ne mubuuza enkoko nejji kiriwo ekyasooka awo nno ne gujabagira. Awo Miriam n'agamba Moses namugamba atya ne bamwogerera naye wulira baali bakwogereddeko naye mubulabika obutoogererwa ezo bali bakwogereddeko nakati bakyayogere naye bagambanga nina we neesigama lwazi we neesigama ki? You people are so blessed. You are not lucky. You are so blessed. Nti waliwo omuntu afiisa akadde n'asiiba ennakwana ng'asiibira balala bawangule kunkota z'amatoke zemundeetera nsanza budomola bw'amata mu nnyumba eri kiwano konkozeemu omulimu ne lwakuba nange sigejja n'alibadde naye abikadda ne mukama yeebali naye era wadde gyegali era sijja kuganywako. Waliwo kyenjagala mukama ateekenga mu baana be. Waliwo omunafu w'essaala ng'oteekeddwa okuyimirirawo ku lulwe mukama mwamuconvicting mukama mwambaza ekisa naye asiibeko ne bwalisiba olunaku olwo lwe lumukubira byonna lunaku olwo. Awo Moses ne bamwogerera olw'okuba wasizza omukazi kubanga abasizza omukazi omuki omukuusi wulira ne boogera nti mazima mukama yayogera ne Musa yekka. Batandise nati Musa bagamba ayogera nani? Ne Katonda. Is it that God speaks to Moses alone? Can't you speak to us too? Era teyayogera naffe. Teyayogera naffe. Ayogera ne Moses yekka. Abooluganda tebabyogereye wamma ne bakwogerera ebintu by'ekika ekyo. Naye gwe kyotegeza gwe kali na Katonda naawe ojja kundaba. Tebabikwogerera? Ababuli abayita abasamize. You people, omuntu atamanyi kyoli can say anything. Naye olunaku lwalitegeera kyoli alizirika alivunnama ate wabasanga na mukama nti bakyogerera ggwe omanyi kyangu okukyogerera omulagwenga tonnawulira kye bakwogerera ne bw'oliwulira kye boogera emabega olitya obuuzanga mu naye bannaani nze bampitaani bali baligamba gwe Elijah abala gwe Petero abala gwe Elisa naye kati kituufu banga amazima amatuufu babadde n'omusajja batimanyi Yesu naye oli abamu ne bamumanyiiko
abantu abasinga banoonya ebyakulema, abantu abasinga banoonya ebyafa mu ggwe. Kyobulaba omuntu bwatuuka n'agamba nze ekikazi ekyo kyantama, agakatonda aba akwagala ng'oli mu ntaana. Nze ekisajja ekyo kyantama, aba akwagala nga tokyali mulamu. This is the concept of our people around and in the whole world. Oli bw'abaako ekintu kyanyiisiza munne, ayagala ebyoli byonna bisaanewo. Alyoka agamba abadde aneepangirako. Olaba ye concept y'omuntu yategeereramu, naye nga ekibi tekijjaawo kibi. Kubanga waliwo ekibi yadukuza kirungi. Amiina. Amiina nnyo. Naye toyogera amiina nga tokitegedde. In other words, bwe bakuggyako omwami, atutte omwami musabire. Wangi? Awo nga siwulidde eyo ngalo. Wangi? Ezo zigaani. Musabire. Mugamba agende abakole n'embaga mawuuno. Bazale n'abaana 8. Ate nze aliweereza ku mbaga yaabwe. Kubanga our God is not a God of hatred, he's a God of love. Ekibi tekijjaawo kibi. Amiina. But what am I saying? Bayogerera Moses. Bamwogerera. Ne batandika. Ne kati ffe Katonda teyatutuma. Katonda akutuma according to the proportion of your faith. Yes. Where your faith stops is where your God stops. Katonda obuwanvu bwe yenkanawa. Katonda we Katonda ono. Sekibotte. Nawe ojja kuba sekibotte. That's why omwana ajja mu church n'omusanga nga asumagira. Kubanga Katonda we kusumagira. Era alizirese Katonda we kasumagizi. Yoyo omusanga mu church badde batudde yali mu kuzunga, ali mu byuma, ali eno, akanda bwakawa ebbeere. Kati gomanya Katonda we kuzunga. Who is your God? The God is seated in you is the very God you serve. Amina. If your God is a God of obedience and a God of listening, you serve the God who listens. Yes. You serve the God who hears. You serve the God who acts. Amina. Chobaano bagamba Moses kyotegeeza fe Katonda tayogera naffe. Kituufu buli ali wano Katonda ayogera naawe. Naye abamu temumuwakadde kukola mu mmwe. Bw'ajja n'akweraga mu kirooto omanyi kyogamba kirabika lubaleze waffe za nnumbi zatugambye tugende tulima ebijja tugaggawale. Ate zajiddeko ne jjajja oli eyafa bannange oli jjajja abadde musanyufu. N'asona okuswa n'atamanya baabye ayogera n'abafu ali mu mizimu gya kufiirizibwa kulemererwa. Beebane banasanga n'akajja wano omwana asula nti zimugoba asula mu bafu nga bamugamba taata we yali akwagala nnyo. Kyova abasumba abasinga tayagala kirooto kyo. Ne bamugamba kirooto nalwosebwa nti agamba nedda kisabire kiveewo. Naye bw'oba tonnategeera musingi lwaki weekiri ne bw'oli kisabira kijja kusigalawo. Kijja kutuuka kyekweke omale okukwata ekirungi kikikube. Ekirooto kyennyini kikomewo. Ogambe kino ekirooto ekitavaako kyo kyabaki. Ekirooto kino ekitavaako kyani yakinteekako. Nedda, you have not tapped the root. Kyobona abaana abasinga mutawaana nnyo. Myaka 5, myaka 10, myaka 3, musumba asabira abadde makaganga myaka 5, omwami aneefuulidde. Nange taata nyamba ngoleyo akataka nteekeyo amakagange nfune n'omwami owange. N'omubuuza wali kuki? Your disposition wafuna ekitali kikyo. Before you make any final decision, soka weebuuza kwakusingako. Soka wadde Miriam yali agaana okuwuliriza bya Moses. Moses was the most anointed of God. Namoyo wakanotya Moses yali olondebwani yenjegera approval y'abantu era babakolanga ensobi yafukamiranga ewa Mukama. Mukama n'ayalukula kubanga is the anointed of God. You must touch the spirit. You must touch the heart of the anointed. I'm telling you, kyangu nnyo okumpa akadomola k'amata ne ngamba Mukama omwana ono oli muwaaki. Amazima nange nebuuza kwebuuza ekibuuzo. Naye essaala ebeera mu kigambo ekyaga Katonda esikuukulula ebiswa. Because you have touched the heart. You have touched the what? Oyinza okukolabanga oli omwana yangamba ne bannaye musumba waffe naye obuntu obutono bumunyumira. Buli k'omuwa asanyuka. Why not? Omwana oyandeetera obuswiti wano. Waliwo ataafuna? Waliwo ataafuna? Kati bw'omusanga ekyanga alina emikisa lunaana weewuunya tewamanya gye kaava.
naye omwana oyo yabundeetera from atolera wa mukisa banona kava bweru Madrid yabuntuusaako era ukyaliwo wate wafuna mala saviisi ogyenkuweeko kamu nabutereka ate nga bakamukamu abamu kumwe nababutaano ne bannange nate tokalunanga mukafiiri kaswiti kawombye waleero ddali akajje watuyiyiza saba kasalireko akantu kano akalinnya ennyonyi mukama nange engirinnya akantu kano akawomera kati mukama nange nyambaze okuganja akantu kano akaliko obulungi nange mukama ndabise obulungi eri abalabe bange naye oli anoona bunoonyi musumba ddabo blessing amaliza ddabo blessing nga tagifunye kubanga asabanga musamize kakwato kanune ngo let me tell you buli ekintu ekivudde mu mikono gyange to you is anointed ekyo kyobanga omanya just taka okukkiriza osabirewo ekikyo agakatonda ojja kulaba nga kikutwala nga kikwongeyo ku levo okujjako ekireta okulemerera oli kukikwata n'akisigazanga ye n'akitegeeranga ye n'akirabanga bulijjo abaluganda ebituwanguza bulamu obwa bulijjo bifaanagana okujjako enkola yekyuka enkola yekyuka nze nalina omwana ewaka ng'afumba ebijanjalo ng'abifumba bubi ne nina omwana ewaka bw'afumba ekijanjalo esowani oyagala girya nebo nebati bafumba ekijanjalo ebintu bifaanagana but the faith you put onto what you have got is what matters abooluganda n'owangulira wamina bano bagamba ono omusajja katonda yeka gwayogera naye kankubuulire katonda yakuteekako omwoyo ow'obuwanguzi yakuteekako omwoyo ow'obutakwatibwako bbanja yakuteekako omwoyo ow'obutavumibwa ow'obutasekererwa ow'obutalogebwa kati kitegeeza ki nti omulabe ne bw'anaaba akulumbye mugambe nze nafukibwako amafuta mugambe nze siwangulwa nze nina katonda atalemererwa omulaba ajja kuvunama mu linnya erya Yesu mugambe ne bwanajja ng'ayiseewa ate tomuwakadde nze bw'atanvaako guno omwezi ogujja bya mukama ndivaako ojja kwemenya wekka mukama kuwomukisa ojja kwemenya wekka amina gwesaba kimu omugambe nze nemera ku nsonga yange katonda owange ye katonda awangula ne bagunaba mwezi gumu ne baginaba myaka 5 ne baginaba myaka 10 abooluganda empita bajja gikukuba mu linnya erya Yesu ennyumba ojja gizimba mu linnya erya Yesu omulimu ojja kutwala mu linnya erya Yesu omwana ojja kudda mu linnya erya Yesu abaana ojja bagala mu linnya erya Yesu buli kimu ojja kituukako kubanga katonda wo talemererwa omusajja abadde ku TV n'agamba banne ogende kulaba n'abaana abeetwala mu bulokole omwana n'alokokera ku myaka 14 kati oba oyonoonye eki kyantawaanyiza nazuukuse n'empandiika era ngenda kujjamu akatabo kalamba understanding salvation ngenda kujjamu akatabo kalamba nze yampadde katabo era ngenda kawandiika 1 Chronicles 16:22 n'ayogera nti temukomanga kwabo benfuseeko amafuta temukomanga kwabo benfuseeko amafuta bakufukako mafuta ki so temukolanga bubi bannabbi bange oyo omusajja gwolaba alina misambwa oyo omusajja gwolaba asinga nemusamize ye lyesirabye abirabye atya mbuzi gwe wampita gwe wampa nakumanya yomanyi kyotegeeza kana olusinza muzibe w'amaaso embuzi gyenziri ebwerwe nyingi ate ezimu zina ne diguri ne soma olunyi lugambe lutya wewe soma n'ayogera nti temukomanga kwabo benfukako amafuta so temukolanga bubi bannabbi bange Amina. temukolanga bubi. In other words, in your life you need a prophet. You need a prophet. Somebody must speak to your heart. Somebody must speak to your life. Somebody must speak to your future. Bana mwa bagenda mu future ya mwenga temwebuuzizza nze mbabuulira bw'oba tosabye nnyo otomera atogenda kijjukira luvannyuma nga bakukalakasaako obwana 5 jjukira abasajja balwawo okukula
Omusajja aliwo watuuka n'ogamba Katonda tategeerekeka oba alina 8 oba alina 6 ali awo naye akulaga nti akyawasa omuwala wa myaka 15 oba mutwala defilement bamutwala naye omukazi ow'emyaka 8 bannange naye abeeranga nalule oyeyo oli abeeranga nalule awo owulira abakyala batagwa ku mpagala beebo takkiriza agamba wadde nange ndi wa 8 bajja kunsangayo mukubo era omusanga ageza patras kuzaziramuza nange mumpeyo ku nsaba Mukama Katonda akutegeeze nga woogwa ate obeerenga mu kitiibwa ky'omulingo lya Yesu. Awo n'agamba tokomanga kwoyo gwe nfuseeko ki ate ne nabbi wange tomukolanga bubi. Nabbi tomukolanga ki? Julius is not only an apostle, he's a prophet. By the Spirit of the Most High God. He pastors, he preaches, he teaches, he interprets a dream. Katonda yamuweera bwerere. Kyobala bansaba Mukama buli amafuta ago agakulukusenga eri abaana be. Amina. Kinagamba Mukama tasobola kuwa biri byonna abigaba. Bw'oba okaaba ekyokulya wali walina enkota ezivunda n'amatooke gengedde agawa nkoko. I'm telling you ebulamu. Bw'okyagamba oli alina obukadde bw'essente 10 ku account anoonya nekyanalya takiraba akkusa awulira ssente weeziri. Tikaaba mpola embeera mwoli tekikuba balala komaawo. Gwe kaabiranga mpola ennaku yo manya nnaku yo kaaba wekka Katonda yongera okukuwanira ate akuwa ebisinga obulungi mu linnya lya Yesu. Kyolaba Bayibuli yakimanya kanabagamba nedda mizimu mmwe egya coronavirus temukwataga ku bantu bange abavugiddwako amafuta era wano talina muntu n'omu wadde abaana bange abali eweeru wadde abampuliriza agenda okukwatibwa obulwadde buno mu linnya lya Yesu. Teri mwana ali ku mukutu gwekolereko wano agenda okufuna ekirwadde kino taliiyo. Tajja kubaayo oba ali wano oba ali weeru tajja kubaayo. Amafuta getusabiramu ono ge gamukuuma gennyini. Ne waliba mu nnyonyi ng'alina coronavirus amuli kumpi alisigala mu muto gw'oli owange tajja mukwatako. We resist the devil. We resist the schemes of the enemy. Abaana buli wogenda wano Uganda ennaku zino kati omala kunaaba mazzi bakuwa sanitizer. Corona aga Katonda corona asinga n'erinnya lya Yesu kiri kafuwe muzeeyo. Omuntu agaddako okumala ng'afokasingiza ku Yesu kati akamala fokasinga ku corona. Ne wabeera ku bukyaki tayagala kukola kubanga wanje bange olina ki kati nze wekutte ku lwekyo ofunye corona. Nanjye yo kanjireka ku Sunday. There is a challenge unto the body of Christ just to disorganize people, bringing in the spirit of fear. Kuleta omwoyo w'okutya kankubuulire gwampuliriza n'awulira yenna buli waali. Bino ebintu tebirina makulu. God has already destroyed coronavirus. There is no power. Ekinyo obunya kitwala erinnya lya Yesu. Omwana w'omugamba Yesu agenda kyota jamangu Yesu ajamangu Yesu ajamangu wayo mutima gwo Yesu ajamangu wayo obulamu bwo Yesu ajamangu wayo mutima gwo. Kati nyimba nani owenanga wali ebyuma bwebi nyimba nani kale tuyimbe. Yesu ajamangu wayo mutima gugweno Yesu ajamangu wayo mutima gwo Yesu ajamangu wayo coronavirus Yesu ajamangu wayo bulamu bwo Yesu ajamangu wayo obugagga bw'obunani Yesu ajamangu wayo mutima gwo Yesu ajamangu wayo byonna by'olina kuwambuza Yesu ajamangu
jamangu wayo ebirwadde byose abakiwulira ojja kwesanga ku bantu 10 kuliko abantu 4 oba 3 naye bagambe wali wakiso waliwo korona ojja kula abantu nga badduka ebisinga korona buli omu atyaki korona etta mubiri yesu gwenjogerako yalina obuyinza bw'obulamu omubiri si bw'obulamu omwoyo bwe buki ku bibiri alina gw'olina okutya ani gw'olina okutya. The Bible says, fear thee who has the power to destroy the soul and the body. Fear thee. He has the power for total destruction. But never fear thee who has the power to destroy the body. Neka tulino bitta mubiri era ky'obola bagwe ekyo tekigenda kukwata omubiri gwo munywevu n'omwoyo gwo munywevu. Batya bino ebitta emibiri nene webuuza omwoyo ogulekedde ani? You are living in fear. Omwana kyangu nnyo okujja okusaba and praise in fear, praise in doubt, praise in unbelief, praise in a show off. At the end of the day, you are pleasing yourself. Weewulira ne Katonda takuwulira. And yet God must touch you and you must touch him. Newulira olunyi lwagambye tokomanga kwoyo gwe nfuseeko ki ate tokolanga na kibi ku nabbi wange. Kati ddayo nsomera olunyiriri olw'omukaaga owulire. Nsomera olunyiriri olwo. N'ayogera nti muwulirenna ebigambo byange obanga munaabanga mummwe bannabbi oba mufe munaabeerangamu nabbi wange. Soma. Nze Mukama neetegeezanga gy'ali mu kwolesebwa. Nja kwetegeezanga gy'ali. I will reveal myself to him in visions. N'ayogereranga naye mu birooto. And I will speak to him in dreams. Omuddu wange Musa si bw'ali bw'ati. Naye omuddu wange Musa si bw'ali bw'ati. Soma. Oyo mwesigwa mu nnyumba yange yonna. Era oyo n'ayogeranga naye akamwa ku kamwa. Nja kwogeranga naye kamwa ku kamwa mu lwatu so si mu bigambo bya ngero n'okufaanana kwa Mukama anaakulabanga. Kale ekyabalobera ki okutya okwogera obubi ku muddu wange ku Musa? Abooluganda nsaba Mukama Katonda ayogerenga naawe face to face. Wabeerengawo embeera gy'akuggyirawo ogambe ekyo n'amazima abadde Katonda yakikoze. Amiina. Naye Katonda bw'okwata bubi ku oyo gwe yafukiddeko amafuta naye mwata obusungu bwe bujja. Nsomera olunyiriri olw'omwenda olwo owulire. Obusungu bwa Mukama obusungu bwe ne bububuuka ku bo ne bububuuka ku Miriyamu neyeviirawo Mukama. Wulira ekyaddirira olw'okumi. Ekire ne kiva waggulu ku weema era laba Miriyamu n'abaako ebigenge. N'abaako ki? Ebigenge. Okwogerera obubi Moses omuddu wa Katonda kwaleetera Miriyamu okufuna ebigenge. Buli wookoma ku oyo Katonda gw'awadde ekirabo kye weereetera bigenge. Madrid eddamu kyenjogedde. Buli lw'okoma ku oyo Katonda gw'awadde amafuta ge weereetera bigenge. Weereetera biki? Ebigenge bye osobola okufuna bigenge type ki? Osobola okubeerawo nga buli saala gy'osaba Katonda tagiddamu. Agiwulidde ne takola ki? Si kigenge. Osobola okulaba ekyo ky'ofuna kye kigaana naye ng'amazima amatuufu eriyo omuntu gw'okijja nnyo. Kuba oli wategeera kye ŋŋamba? Omanyi abaana bamanyi okwewomeekereza naye amazima watuuka emabbali akutega mpiso otuula ku ki? Temubalina abantu abo wanawugamba kulikayo naye wansi nga kukongooza bigere. Kulikayo nga sukaali yamunuunya dda. N'ogenda kulaba tagenda mu maaso asitukako siteepu emu nga ddayo emabega. Waayi yeekotogera yekka.
yeyonoona yekka. That's why Miriam yafuna bigenge. Nekyamuleetera bigenge kyekiriwa? Kukoma kwoyo Katonda gwawadde obuyinza bwe. Buli omwana alina ekirabo Katonda kyamuwadde. Buli omu alina amaanyi Mukama ono gamuwadde. Waliwo gwagamba gwegenda ku church, omuntu bw'anaakulabanga ku church ajja kuddibwangamu amaanyi naye asabe. Nga kyekirina okukubeeza ku church. Oli bw'anaalabanga tosabe bambi, kulw'okukkiriza okuto naye ajja kulekerawo okukola ki? Kati manya, Katonda tajja kuholdinga that blood onto the other person. Ajja kuteeka ku gwe. Gwe mwennyini kabireeta. Gwe mwennyini bw'agenda okuteekako. And that's how it is. Waliwo omuntu alabika mu kitundu, omuntu n'awulira nga alina essuubi, alina okukkiriza, alina amaanyi ago g'agamba nedda. Olaba ne gundi yajjidde mu nkuba, nzaani. Leka nange ngendewa. Neva ku baana b'ennaku zino bawuuka buwuuzi. Abooluganda mu buli mbeera, gezaako muyita ng'akyasobola okusangika. Bw'oba okyawulira ekigambo kino, genda okikole. Abooluganda kijja kutuusa kuyayana kw'omutima gwo mu linnya erya Yesu. You will be helped. You will be helped, abooluganda. This is it. Mukowere ng'akyasobola okusangika. Nega n'amaanyi ag'ekivubuka agawaga. Amawawatiro gatuuka. Nze ina jjajja ddali eyagambanga naffe twaliwo. N'omugamba nawe what happened? Gatuggwa. Gaggwamu. Naye baamukisa abaggweramu nga mu Yesu. Baamukisa abaggwamu nga bakyanoonya Katonda. Always have your Sabbath. Have your rest in God. Beera n'okuwummulako mwani mu Katonda bw'oba owummulira. Twalangayo akadde owulira ng'atabadde mu njiri amazima waliwo ekinene ekifudde mu bulamu bwo. Have your rest in God. But let me tell you, when your rest is among men, is women, property, you can never have rest. Oba oyagala. Bw'obanga omutima guli mu bintu, omutima guli mu bantu. My God, lwaki otula n'owuliriza enjiri for 1 hour sincerely speaking? Nga wali omukwano gwe yakugambe jangu onkyalire. Bino olabanga ebikutwalira obudde, naye ate ogenda kubijjukira ng'oli mu myaka 6, 7 osemberedde entaana. Nali njogera n'omu ne muganda wange yawummula mu public service. N'agamba baana bange, atuyita baana kati. Baana bange mumanyi kati nze ndi mu extra years. That is just 58. Ndi mu extra what? Ndi mu magoba mwendiira. Wulira statement ey'obukafiiri. Wulira statement ey'obukafiiri. Aliira mu ki? Gundi. Tonnawulira yaba ekikumi. Ab'ekikumi mwana tonnabawulira. Gwe lwaki oyagala ofiire ku nkaaga? Ndi mu magoba. Ndi mu magoba. Amagoba gatandikira ku mmeka era gakoma ku mmeka. Gwali ewa Mukama ojja kuwummuliranga ku Mukama ate ng'akuzza buto mu linnya erya Yesu. Miriam yafuna akagenge. But why? He touched the anointed. Abooluganda bulabo obwa bulijjo. Tokwatanga kwoyo Mukama gwafuseeko ki? Amafuta ge. Buli omu Katonda alina kyamuwadde. Respect the anointing of your friend. Miriam yafuna bigenge kubanga yayogera ku Moses ku lw'okuwasa omukuusi. Kyagamba tekisoboka. Teri ateekeddwa okutegeerera unless it's God. Ne bw'abeera muzadde. Never. It's God. That's why Katonda mukwatengako mu ssaala yo. Bw'oba osaba essaala wulira ti Katonda omukutteko. Bw'oba osiiba. Bw'oba osoma Bayibuli. Bw'oba osaba. Abamu bakwata ku myoyo gy'abalala mu bulamu obwa bulijjo. Waliwo asobola okukwata. We just say yes, smile. Buli lw'olaba smile y'olaba there is life. Buli lw'olaba awatali smile ogamba ebintu byonoonese. Abooluganda, let your smile be a contact point of your victory. Let your talk be a contact point of your victory. Let everything come to you. Let that be a point of victory in your life. Buli
yakuzibwe ekuba eritibwa bw'emmese siri eritibwa bw'omusota buli omu alina kuba erimutwala wa oli wategedde kye ŋŋamba please leka okwate ku mutima gwa mukama ne mukama akwate ku mutima ogugwo obukitegedde kye ŋŋamba ensi erime kulimba ensi ekulimbira bwereere naye katonda talimba katonda kola ki talimba yesu wasuubiza byonna bituukirira katonda bw'asuubiza ekyo buli kimu kikola ki abamu kisobola okubeera kigambo bw'oba oyogera abaluganda ekigambo kyo nga kikwata ku muntu this is the anointing ne bwoseka busesi ekyo kikwata ku muntu ne bwoyogera bwogezi you touch somebody's heart amina so leka kwekubagisa ebyo katonda byakuwadde akuwa ekisa ekibizuula mu ggwe bikwatenga ku bulamu bw'omulala bikukyusiza obulamu bikuteeka ku leve eddako kubanga munno omwetaaga gamba munno omwetaaga they not touch the anointed they not saamukama katonda omwesigwa ekigambo kikibeerenga kiramu bulamu obwo. This is my prayer. But I believe when evil powers disturb your spirit, just tell them, dare you not touch the anointing of God. Don't touch the anointed. Abamu mugwamu amaanyi ng'ofunye omuntu akusoomooza. Abamu mugwamu amaanyi ng'ofunye omuntu akuliko. Mugwamu amaanyi, please dare you not. Katonda mukama ekirabo kyakuwadde ayagala okijjeyo to full blessed. Nze abaana bano balaba abayimba amazina ag'ensi basindi abo bw'agamba ajja ku siteegi asooka kumanya abantu b'ensi kye kibanyumira kukunama era olugendo eri agulayo kapati ke nga kayita wano bw'akola mu bwati amaaso sente nga bakola ki balabye eki nabana bakwata vidiyo bebakola bagamba kati kolamu bwoti bakasitomazi beyongere bakasitomazi bayongera ng'okasiisa magulu kyobona basamwoyo wa katonda akukulembere nga akusookengayo akuwa kirimu omukisa ogusuukundiddwa ogukatiddwa ate nga gwamuyiika oyo abaana b'ensi kyekibawanguza ye ow'ensi akola kyabusiru akola ekisolaba ekimutwala mu geyeena ne n'agamba nja kutuuka mu maaso nenenye era omusanga mu kanisa ng'akola ki naye nga lwaki yakunamidde bantu tekao ne bannangeeza kuno okukunama mpulira kundi mu musaayi ate matuwakyakoma okukunama nesendi gye bakoma okumuwa ow'etaano ow'obukadde naye ng'abakunamidde abamu bavaayo n'amaaso nga gafudde tegakyalaba naye ng'essanyu ebali naye ono omwana bamugamba gende wa mukama osinze fukamirako wansi osinzaga kati nfukamire mu ttaka afukamidde mutazaalibwa muntu why katonda tumutiiririra we really touch his heart. I'm telling you kyekola buli omu asobola okikola wano buli omu is equal anointed but the problem is you limit your God. You put little faith onto your God. Katonda omuteekako okukkiriza kutono ate baba mukuteekako ate bwewanika bwewanisi ne bwewanika nolaba no kati ogenda kugwa ogenda kola ki ogenda kugwa tunuulira gwobeera naye yakola atya bw'olaba tayitawo nawe tokola ki bw'abakutenda okudduka ate wamwe toyisaawo banna eyakuza ne bw'aba afaanana atya asigala ye maama osobola okubuusabuusa taatawo naye maama tebamubuusabuusa ne wali bwegaana otya asigala ki I love the joy. Mama one bayasulanga muwalaji mwana mulokole yagambanga mama yamuyitanga ani teyakayita ka mama obulagambe ekyo ekisula mu mwala kijja wani she's a beautiful girl yali badde agamba oli answaza sina kindi alina kyatezeyo ekintu kimulaba omuleetera omutamiivu asola n'obucupa yali bweganyi abaana beegana mama teyeeganika guba mulimo gwo okumutereeza n'omujja mutta mukkubo lyoyagala katonda amuweeremu omukisa
era bwaterera nawe oba okoze eki mama asigala mama batata osobola okubeegaana nze nali ndabyeko omukyala yagenda okufumbirwa ne bakola embaga yaabwe nga myezi 4 naye mu myezi 4 yazaala akaana ka myezi 9 ne weekses kaali ka mwami oyo kweli oba oli bategedde yazaala akaana myezi 9 ne weeks 2 naye nga amazima baakaana bagana myezi eki akaana ne kalyoka ne kafaana n'omusajja w'okukyalo kamuleke ne bamuyita byalugaba kanjogera erinnya n'olugambo tebaluntumira ate olwange lulungi lwa mukama omwana yafaanana byalugaba bw'obasanga ogamba this is another snake yejja kukikuta nedda wali naye kaana akazaalire mu myezi egi n'akakasa bbaawe nti kano akaana kako bano abasawo baabala bubi myezi 9 ne weeks osanga abantu balina ebintu byabwe. That's why they not touch the anointed. Mukama ayagala gwe nange tomukwateko mu bintu ebyo ebirungi wonna wooli leka ekigambo kikibeerenga kiramu mu bulamu obwo. Abaana bano ensi ebweru kyebangwira ne bamaliriza nga bafudde ebyebweru babikozesa mutima ogu. Mariya kyanoonya ekinaawomula abantu akikubako butereevu n'amajimbi gaakyo n'obubi bwakyo bonna ne bakukwe mukenseko ne bafuuwa sente. N'omwana bamugamba genda ewa Mukama sinza muwubireko omukono gwalwala dda kati nze naawuuba omukono bw'omugamba jangu mobale tusuleyo ajja na bulangiti nze ngene mobale tingena naki omanye mpewo esaawa omwenda nga bwefaanana esobola okuwaza Aniya ate abagirwadde nga tebaze mobale tebaliyo. You have been in the shadow of death, you will not die. Bino bikulimba bulimbi, they are just shadows. Musaba yebikiridde obukooti alyoka afuna otulo. N'omwana w'omwami bw'agamba ngenda mu kadyoke akukunamira nawe n'okijjamu enjawulo nze mbalaba. Oba okyatambuza TV n'omugwako n'ogamba laba omwana woyo akunama bulungi ate n'abaana abakwata bino bagamba kati yongera okunamibwa oyonge ate olinaba kirabika nabo banyumira okukwata ebyobusabu Dennis bibanyumira naye ate balinawo bakolera sente bw'ataaziko etagenda ziku ye talinaamu kafansonyi bw'aba takoze tagenda kusasula talinga bino ebyafu obeerako negaba bino gamba nedda omwana ono akoze omulimu ogwereka muwe sente ze n'oli talinamu kafansonyi kyova olaba yakola ebyo ebimuyisaawo ebyobulokozi ajja bbira baluvanyuma nalisopenga ndaba omukyalo ono ng'alokose kati abulira njiri bamuyitaniwe eyasina nfuukuula biki ebyo nakimera namulaba ng'ayimba nnyimba za Yesu naye ate alaba Grace ng'afuukuuka mu nsi kati taata nzije obulamu bwombukuwadde bwonna taata nzije kati zebayimba naye eri yafuukuula kati kiyafuukuula eri bali ateekeddwa okubakyusa abazze ewa Mukama eryo liki abantu bewabuza ng'obatwala mu masabo ng'obatwala mu biduula ng'obatwala mu shisha ng'obatwala mu njaga bw'obanga olina ky'osabye kitalina kutuka bali bakomyewo. Abooluganda Katonda ono nze kyemwagalako kiri kimu teyeerabira. Abaana ba Isirayiri Moses bwe yabagamba bagende balaba ensi Katonda gye yabawa bagenda n'asindikayo Kalebu n'asindikayo Joshua n'erinnya lya Yesu actually lyali Hosea ne n'alikyusa Moses n'amutumba Yosua n'amugamba mulabe ensi eri gye mbasindikamu mulabe ebirungi ebiriyo mundeetere n'ebibala byayo ne bwe mugendayo mulabe abantu abaliyo b'amaanyi kwenkana ki ettaka mulabe eggimu kwenkana ki ebyetuludde byonna eby'obugagga byenkana bitya mukomewo mukole ki mumbuulire. Bwe baakomawo basupaayizi abo ne bamugamba abantu abali eri b'amaanyi basobola otuwangula tetubasobola. The Canaanites were so strong ne bajja kati Moses n'abagamba naye mukimanyi nti Katonda owaffe asinga Katonda waabwe owulira kye bagamba ne Kalebu ne bagamba nedda
wadde katonda waffe w'amaanyi naye bannanga abakanani b'amaanyi tetubasobola tetukola ki bwe baana Moses nga alemeddeo ne Kalebu nti bagende mu nsi ensuubize ekyaddako kyali kimu bano abasajja abagenda okutegeeza ebifudde Kanani bajja kuwa lipooti ne bagamba nedda leka tuletere abantu okwegugunga tuleme okgenda wa mu nsi ensuubize era amazima bwekityo bwe kyali abaana ba Isirayiri batandika kale ba Moses mutujjayo eri mwalitulese ne tufiirayo eyo labeno gye mulutwala bagenda kututta kati ne bayomba naye nga lwaki bano bakyusiza statement balipootiza kikyamu ate ne bagamba katonda waabwe si w'amaanyi naye tukadde story short bwe batuuka akadde katonda yagamba buli muntu yenna eyaliwo nga nzija abaana ba Isirayiri mu nsi ensuubizi tagenda kutuuka mu nsi eri mbasonyiye bwatyo we yagamba his love actually God is love and he forgives but for this case buli muntu eyalaba nga akola endagaano n'abaana ba Isirayiri okubajja mu nsi y'obuddu tagenda kutuuka wa teyava ku ekyo n'agamba ngenda bakuba ekigenge naye ensi eri ensuubize ngenda giwani ngenda giwa Kalebu ngenda giwa Joshua n'abazzukulu baabwe mwabawakanye nti siri w'amaanyi temugenda kola ki bamukwata ku mutima era bwekityo bwe kyali bano bonna batandika kukongoka bukongosi bwe baana bakatonda nga amaliridde abantu batandise okulwala agagenge ne bagamba Moses bannange tusabire watireka tugende mu nsi eri katonda gye yasuubiza bajjajjaffe n'abagamba tekikyasoboka you will not succeed katonda munyiivu n'agamba leka tugende n'abagamba ne bwe munagenda bagenda kubattirayo sinsiere bagenda olwatuuka Kanani babattirawo bonna bawakanyamaani gani they you not touch the anointed omusajja wa katonda bw'abanga alina kyayogedde bulamu bwo kiri final kiri katonda ono gwe tulina n'ebyotasobola abisumagiza byotasuubira abijjawo kigenda kuzuukuka gwenga wayiseewo dda ngaoli mu buwanguzi omuliri erya Yesu kyova olaba ekkuba eritwala mu bukulemererwa ddene nnyo yokukwatawo kwa sitaani naye katonda bwakukwatako otambulira mu kwagala mu bugumiikiriza mu mirembe mu ssanyu mu kusonyiwa kuŋŋaana kola birungi that is heaven's touch era ogenda kulaba obulamu bwo nga bukyuka to the glory of God nsaba buli muntu abeera mu kifo kino na buli muntu awulira enjiri eno mwoyo wa katonda akunkwatirenngako akulaga ebirungi n'ebikulu akuwenga omwoyo ogumunoonya mu buli mbeera obe omusana gwako obe kuba etonnya onoonyenga omwoyo wa katonda naye akunoonyenga kubanga amanyi abaana be abamunoonya buli lwoyita wonna wooli tawulira buwulizi naye awuliriza ate n'akuletera ensonga ye mukama katonda omwesigwa akumpeera omukisa mukama omwesigwa avirenga n'omwoyo wo mukama omwesigwa akukwatengako ate akumponyezenga buli kibadde kikukwatako akikwatengako mukama katonda waŋŋambye Julius let these people learn how they can touch my spirit taata mu kusinza waŋŋambye abaana bo bakukwatira ku mutima mu kutendereza abaana bo bakukwatako mu kusaba abaana bo bakukwatako mu kwegayirira abaana bo bakukwatako mukama mu kukkiriza abaana bo bakukwatako mu kukola ebibakkiriza era ebyawandiikibwa mu kitabo kyo mukama abaana bo bakukwatako mu kwegayirira mu kuŋŋaana mu kuwaayo mu kusiga all these are avenues kusiiba kusaba all these avenues through which your saints touch your heart mukama katonda omwesigwa whichever your spirit revealed to my spirit I have given the food to your saints. Oh Lord, bless your word. To whoever is listening, to whoever is watching, to whoever is getting this, mugulu ne munsi ne wansi wensi mukama, let your word, let your name be glorified, let it be honored, not by my own power, but by your power. I'm just a channel of your power. Katonda omwesigwa amaanyi go n'obuyinza bwo butuulenge eggwanga lyo
Let these people touch you by whichever they do. Touch their spirits. Convict their spirits. Touch my body. Touch my soul. Touch my spirit and make me whole. Oh, touch my body. Touch my soul. Touch my soul. Mukutendereza kwata ku mwoyo gwo. Gamba oluyimba olwo lubaddemu malayika ezikwata ku mutima gwo. Gamba ayi Mukama, buli kyonna ekyali kikutte ku mutima gwange ne kikuleetera okweraliikirira, ne kikuleetera okutya, ne kikuleetera obutakkiriza, ne kikuleetera okubuusabuusa, ne kireeta ebirwadde, ne kikuleetera okulemererwa. Mu linnya erya Yesu, buli ekyali kyakukwatako faya muliro. Gamba mu linnya erya Yesu, buli ekyali kyakwata ku bulamu bwange, ku maka gange, ne kiteekamu ekidiba. Mu linnya erya Yesu, kidiba faya. Gamba ayi Mukama, buli kyonna ekyakwata ku mwoyo gwange ne kikuteekako okulemererwa, omwoyo gw'okulemererwa, mu linnya erya Yesu, muliro. Gamba muliro. Gamba buli kyonna ayi Mukama ekyakwata omwoyo gwange ne kikuteekako amaanyi amabi, ne kikuteekako ebirwadde, ne kikuteekako obukyayi, ne kikuteekako obutakola, ne kikuteekako okulekerwawo, ne kikuteekako obutaweebwa, ne kikuteekako obulimba, ne kikuteekako obunanfuusi. Gamba ne kiteekako n'olugambo. Gamba olugambo. Gamba okugeya. Gamba agazimu ago
agabadde mu nze. Naye oba okiwulira naawe obadde nago gamba agabadde mu nze. Obadde nago kati olwo gamba agabadde mu nze, ag'okugeya, ag'okulemesa, ag'olutaagaliza. Gamba faya mu nze, faya mu nze, faya mu nze. Awo emyoyo emibi egibadde gyefuulira mu nze, egibadde gyefuulira mu nze nga ginnemesa okukwata ku byange, mu linnya erya Yesu muliro mu nze, muliro mu nze, muliro mu nze. Sigaza omukono gwo waggulu nkubuulire. Waliwo omwana ekimulemesa nga kibeera mu ye, ye yeefukidde naye abuuza omusulo oguunya, anoonya gwambwa naye ng'ogugwo gweguunya. Abaana abo tubeera nabo, alema kunoonya kikye, anoonya kyamulala. These are evil powers. Kyobala bw'osaba essaalayo nga tekutuka. Actually, let me tell you, Mukama atusaasire. Waliwo levo gy'oteekeddwa okutuukako ofune n'obuzibu nga bw'amaanyi, naye ng'abooluganda sitaani si yakutawaanya, nga Katonda mwennyini yakema okukkiriza ku gy'ali. Oba oliwo kyotegedde? Ekyo nkiwulidde kankyongere ekijje bulungi. Waliwo levo gy'olina okutuukako nga oli ayinza okugamba sitaani yakoze eki, yakulumbye, naye ng'amazima amatuufu Katonda mwennyini yakema okukkiriza ku gy'ali. Ayagala alabe ddala wakkiriza n'omalayo. Lumu ajja kutuuka osaba essaala olabe nga w'osabira ng'abantu abaliwo baliwo mirambo gimyereere, ng'omulamu aliwo ye musumba, n'obuuza musumba asabira mirambo. Nze ebintu bino mbiraba, naye nga Mukama agamba kimu, Julius genda mu kiwanvu ekyo ekitabadde na ssuubi, okiddiza essuubi. Genda mu kiwanvu ekyo ekitabadde na kukola kitandika okukola. Tekitegeeza kuli mulambo, kitegeeza abadde talina afune. Kyobona batwala akadde n'ensiiba ennaku z'essaalisiibye. Lwaki? Mukama alina ky'andaze ate alina okukijjawo ng'ayita mu nze. Oba aliwo kyotegedde? Oleme kusiiba ekisiibo kikusale bwereere, oleme okusaba sala okusalenga bwereere. Yesu weyagala nnyo taata we Katonda, abooluganda baamuyigganya, baamuwandulira amalusu, tebaamutta. Linda kusande ngenda kuwaayo baasa za Easter. Bannange Easter is next month, 3 weeks now. Easter oba 4. Ojja kulaba ekigambo ekinaabaawo gwe anaagitwala. Ojja kulaba ekigambo ekinaabaawo. Easter is on 12th. Naye nga Mukama kyagala kiri kimu, buli amwagala bye yayitamu naawe oteekeddwa okukola ki? Oba baamwogerera naawe bajja kukola ki? Oba baamuvuma naawe bajja kukola ki? Oba baamusiba naawe bajja kukola ki? Oba baamuyigganya naawe bajja kukola ki? Bwe kijja tovanga ku Katonda wo, era sitaani tomulowoozanga nako. Sigala ku bulungi bwa Katonda, musinze, mutendereze, mwagale, aboogera boogere, naye nga Katonda mwennyini yalamula ewuwo. Alina amatu gamba ayi Mukama buli kyonna omulaba kye yali yannyambaza nga kiriko amaanyi g'obukuusa, nga yakiteekako, kyekibadde kinondoola, kyekibadde kirondoola amaka, kyekibadde kirondoola ensimbi. Mu linnya erya Yesu naaza nywerenga mu kigambo kyo, nywerenga mu mazima go, nywerenga mu kitiibwa kyo. Buli omusa Mukama akunaazeeyo ebintu bisatu. Olwaleero eyajjawo ekigenge kya Miriyamu, Mukama ne bano bayambe ekigenge okijjewo. Wagamba Moses, Miriyamu muggalire mu kasenge okumala ennaku 7. Oluvannyuma lw'ennaku 7 ekigenge kijja kubanga kimuvuddeko. Mukama Katonda omwesigwa gwe wamuggyako ekigenge. Nsaba mu linnya erya Yesu eggwanga lyange buli kigenge ekyajjawo lwambeeremu oba endala kulimbibwa, Mukama okimunzigirewo. Na buli kikolimo ekibadde mu bulamu bwe, Mukama okimunzigirewo. Katonda omwesigwa buli ekyali kikutte ku muntu wafukiddwako amafuta olunaku olwaleero
leka kitegeere nti this person is the anointed of God. Katonda omwesigwa ogambye kimu, the power of touching. When you touch your spirit positively, we overcome. When you touch it negatively, we fail. Mukama, give us the grace and mercy to touch your heart positively. Let your spirit reign within our hearts. Let your spirit reign within our businesses. Let your spirit reign within our families. Let your spirit reign within whichever we do. Mukama, whichever person is using whichever media to disorganize, to defranchise, to destroy the power of your Holy Ghost, Mukama, may that spirit be bound and thrown into the lake of sulfur and fire. Mukama Katonda omwesigwa, kkiriza buli ggwanga livuuname wansi w'omusaalaba gwo. Kkiriza buli lulimi lwatulenga nti gwe kabaka. Mukama Katonda wa Katonda, abantu batya ebintu bingi ebyenjawulo, batya galwadde, batya babbi, batya basamize, naye abamu babadde tebatya linnya lyo. Mukama, create in us the spirit of fear of the name of the Lord. Let everybody have that spirit of fear of the Lord, because the fear of the Lord brings wisdom, brings understanding, brings knowledge. Mukama, by your truth we overcome. By your truth we conquer. By your truth we become the real image into which you created us. Spirit of the Most High God, convict every spirit, convict every family, convict every business, convict any perversion that happens worldwide. Some of them happen through homosexuals, some of them happen through drug abuse and use, some of them happen through murders, abortions. In whichever level they happen, I ask you, Lord, to forgive your nation, to forgive your people, and bless your people. Lord, the power of choice, whichever has been touching the anointed, whichever has been touching your children, whichever has been touching the people you have called and chosen by your name, Mukama, let it be destroyed by fire. Katonda omwesigwa, buli mwana ali wano mwawula okuva mu kika kye, mwawula okuva mu mikwano gy'ebibi, mwawula okuva ku bantu abakyamu mu bulamu bwe. Katonda omwesigwa, weerage mu bulamu bwe. Abaana abo bawe ebirungi, obawe okuganja, obawe obugumiikiriza, obawe omuliro gw'okukwagala, obawe omuliro gw'okusonyiwa, obawe omuliro ogw'ekisa. Ogiyo n'enjala ezo ez'omulaba ezibadde zeekweka mu bulamu bwabwe, nazo zikonewo. Mukama okkirize abaana babeere mu mirembe n'eddembe, ate babeere basanyu. You are a God of love, you are not a God of hatred. Mukama akkiriza eggwanga lyo livuuname nga wansi w'omukono gwo, mu linnya erisinga amaanyi lya Yesu. Nawalalawa, feel free. Wonna yali atiirika omusaayi. Najja bwenti. Genda Dennis onkwatire this footage. I need it for God's glory. Mujja genda mu motoka yange mabige. Please feel free and testify to God. Amen. Ne Mukama yebale yale. Nalaba musiga amafuta mu kirooto, Mukama n'angamba mu nnaku 12 ajja kuba akoze eki? Awonya. Mukama waakisa n'afuna ecupa y'amafuta. Okyalaba omusaayi? Nedda. Okyalaba amabwa? Nedda. Ekitiibwa kyane.